documentaries abati omwana wange obabeeru kuba yeye mugundu. Yali nange egenda okunzita. Eh? Agamba nange yali egenda okunzita yali enzise. Omusajja omuzira atawena yakutte amawulire g'ensi yonna era buli omu gwakyewuunya Eyase ab'emmundu abazigu abaakubye Jajja Lwomwa omutaka w'ekika ky'endiga ng'abalaba ono yabasimbyeko n'abagoba emisinde emizimu n'emisambwa negikwata ab'emmundu negibakuba ennume y'ekigwo naye n'alyoka abakwata n'abalindi gguleeri paka abantu bazze ne bamutaasa ne balyoka bakuba omu n'afiirawo ate omulala ne bamutwala nga biwala ttaka ono annyonnyola engeri n'obukodyo bwe baakozesezza bo nga bamwana inchi okulaba nga batadde ab'emmundu wansi era okulaba nga bano batuuse n'okubajjako emmundu ne battako n'omulala n'atwalibwa nga takyeyinza agamba nti gaabadde maanyi ga Mukama ge gabatuusizza okukola kino katumufune ebigambo bye kennyini abitwegambire tulabidde ddala ddala okufiga ddala wano wennyini weyasigaddemu akalamu ye Eyase yamukubye amasasa asatu nga ndaba bwe nti era n'emmundu yagikookinize wali nga ndaba. Which I have a letter in a child, you get it. Once you went up to the yard and a sim, the yard and a chin to China. That area, the yard, when Amazon moves or a man, you get out and acquire the training by a man. We are good to love, ever the training by a man. Never jamas when Amazon moves, Gakoma walk at a moon, and they get on the moon, or be garda man, you get Nadi Park. That I know, yes, they will go get on park. Jambo wali waguru nga amanya ambita katabaza abudu tulansa yankubidde jambo wali nga tanaba kufa era ne muddamu nampitako yabadde yakampitako bwatu na emabega ne wajja wa boda boda nga alina bbaaga wano najjayo bbaaga najjayo emmundu n'agikooki nga ndaba neŋŋamba ababaddewo awo ye omuntu ayina emmundu tali muleeya tali mu yunifoomu asa neesigala nga mugoberera bweti nga mugobereza amaaso ne mugobereza amaaso okutuusa bwe yatuusaawo awali omwala twansa n'abanga alinnyamu katono bwe yalinnyeemu katono n'owa bodaboda n'ayimiriramu bwe yasimbudde n'asimbula bwe yatuuse wano nga nze nkyamugobereza amaaso n'akuba eŋŋombe ya piki n'abanga amuyitako mu kuyitako Bbosa n'abanga akyuka bw'ati mu kumutunuulira bwe yamutunuulidde ayabadde n'emmundu n'ava ku piki emabega n'amukuba amasasa asatu n'enkuba enduulu neŋŋabanange basse Bbosa n'ensimbula piki n'engoba omusajja omujja awo ne tutuuka n'abadde nkyagoba ne munnange omulala n'anneeyungako ne tugoba omusajja n'atuuka ali waggulu n'ayimirira n'antunuulira bw'ati bwe yantunuulidde n'azzaayo emmundu n'agisiba mu bbaaga n'asimbula piki bwe yasimbudde piki ne mugoba ne mmulemerako ne mmulemerako n'atuuka eri ewansi bambi bwe yatuuse ewansi bambi n'akkirira bwe yakkiridde ne mmulemerako ne tumulemerako n'atuuka ku lyo oluguudo lwe bakola n'aggyayo emmundu mu bbaaga n'agikwata bw'ati neesigala nga nkyajja bwe namutuuse n'abanga akyuka bw'ati okunkuba amasasi nze ne munnange mukisa emmundu n'emusimattuka n'egwa mu mandigaadi mu mpagi bwe yagudde mu mpagi ne mugwira ne mukwata mu bulago nange n'ankwata n'alwa naye adde mwana muto myaka nga 19-20 naye ng'ayina training ze namusinzizza maanyi naye yabadde ne training nga y'amaanyi nnyo. Ekyandeetedde ekyo ogoba omuntu w'emmundu nga siina mmundu Bbosa mukwano gwange yandabirira mu COVID kati we nalabye nga bamumaze omukuba amasasi nadde siina kyakukola nange ne neewaayo oba nfa nkole ki nfe naye ekintu kye yankolera mu COVID kyansingira n'abantu ab'enganda zange abaani kuba yasobola okumbeererawo kati nange bwe buvumu bwe namugobye era bwe namaze okukwata oyo omusajja nalaajanye nnyo era abantu baabaddewo temumutta tumuleke tufune information aba ne bagamba twakoowa kasita ayina ekizibiti kya mundu ate omuntu gwa self naffena tumukola ki tumumanyi
bwabaso mu nafe katumute nenda aja na nyero oyo omusajja yasigadde mu akalamu obuvumu ona bavudde kunze nti nebimu bankubye nga ntaasa baleme kumutta ninga abantu ekyokola tebakola ki tebakirina then ne munango munane bagoboli oliyo ye bamutuuseko ne bamutta naye ono nalwanye ennyo nga tebamutta yensonga lwaki olaba yasigadde mu akalamu ne poliisi we yajjidde baddewo wali Fransa yankubidde jambo nga tanaba kufa. Ddala okuviira ddala wano wennyini bwe yasigaddemu akalamu ye yasse yamukubye amasasa asatu nga ndaba bwe nti era ne mundu yagikootinize wali nga ndaba bwe kityo ayabadde talina kyayogera kubanza oyo gwe nnaku teyadde na simu teyadde na kintu kyonna era bwe namaze omufunza olw'amaanyi ge nabadde nawo kuba yadde ne training y'amaanyi bwe yankutte mu bulago yabadde ne training y'amaanyi ne bwe namaze omufunza ng'akomawo akwate munda nategeera nti emundu agegaladde amaanyi ge n'agivaako era talina kyeyazeemu kwogera mpaka ejambo wali waggulu nga amaanyi ampita akatabaaza budu Tulansa yankubidde ejambo wali nga tannaba kufa era ne muddamu n'ampitako yabadde yakampitako bwatu n'emabega ne wajja owa bodaboda nga alina bbaaga wano n'ajjayo bbaaga n'ajjayo emmundu n'agikookinga nga ndaba ne ŋŋamba abaabaddewo awo ye omuntu alina emmundu tali muleeya tali mu yunifoomu asa nesigala nga mugoberera bweti nga mugobereza amaaso ne mugobereza amaaso okutuusa bwe yatuusaawo awali omwala Twansa n'abanga alinnyamu katono bwe yalinnyemu katono n'owa bodaboda n'ayimiriramu bwe yasimbudde n'asimbula bwe yatuuse wano nga nze nkyamugobereza amaaso n'akuba eŋŋombe ya piki n'abanga amuyitako mu kuyitako Bbosa n'abanga akyuka bw'ati mu kumutunuulira bwe yamutunuulidde ayabadde n'emmundu n'ava ku piki emabega n'amukuba amasasa asatu ne nkuba enduulu ne ng'abannange basse Bbosa ne nsimbula piki ne ngoba omusajja omuggyawo ne tutuuka nabadde nkyagoba ne munnange omulala n'anneeyungako ne tugoba omusajja n'atuuka ali waggulu n'ayimirira n'antunuulira bw'ati bwe yantunuulidde n'azzaayo emmundu n'agisiba mu bbaaga n'asimbula piki bwe yasimbudde piki ne mugoba ne mmulemerako n'atuuka eri ewansi bambi bwe yatuuse ewansi bambi n'akkirira bwe yakkiridde ne mmulemerako ne tumulemerako n'atuuka ku lyo oluguudo lwe bakola n'ajjayo emmundu mu bbaaga n'agikwata bw'ati nesigala nga nkyajja bwe namutuuse n'abanga akyuka bw'ati okunkuba amasasi nze ne munnange mukisa emmundu n'emusimattuka n'egwa mu mandi gaadi mu mpagi bwe yagudde mu mpagi ne mugwira ne mukwata mu bulago nange n'ankwata n'alwa naye adde mwana muto myaka nga 19-20 naye ng'ayina training ze namusinzizza maanyi naye yabadde ne training nga y'amaanyi nnyo ekyandeetedde ekyo ogoba omuntu w'emmundu nga sirina mmundu Bbosa mukwano gwange yandabirira mu COVID kati bwe nalabye nga bamumaze omukuba amasasi nadde sirina kyakukola nange ne neewaayo oba nfa nkole ki nfe naye ekintu kye yankolera mu COVID kyansingira n'abantu ab'enganda zange abaani kuba yasobola okumbeererawo kati nange bwe buvumu bwe namugobye era bwe namaze okukwata oyo omusajja nalaajanye nnyo era abantu baabaddewo temumutta tumuleke tufune information abantu ne bagamba twakoowa kasita ayina ekizibiti kya mundu ate omuntu gwa SURVE naffe natumukola ki tumumanyi bw'abasse omuntu naffe katumutte nendaajana nyero oyo omusajja yasigaddemu akalamu obuvumu bwona bavudde kunze nti nebimu bankubye nga ntaasa baleme kumutta naye ng'abantu ekyokola tebakola ki tebakirina then ne munnango munane bagoba oli oliyo ye bamutuuseko ne bamutta naye ono nalwanye ennyo nga tebamutta yensonga lwaki olaba yasigaddemu akalamu ne poliisi we yajjidde baddewo wali Fransa yankubidde ejambo nga tanaba kufa.
Abyebyo abyampuna awebuuza ebibuuzo bingi nga tolina ansa zaabyo. Niwe muwulidde omukulu ono engeri gy'annyonnyolamu gy'attottolamu olugendo lw'abatemu bano. Bwe bazze nga balina emmundu mu kisawo nga bava emabega nga bamuvaako emabega omukulu Bbosa Lwomwa nga bw'asibamu nabo nga basibamu. Bw'ayimiriramu nga bayimiriramu. Bw'asimbula nga basimbula. Bw'avuga endiima nga bavuga endiima. Twegendereza abantu abatugoberera nga bali ku PCM naffe gye tuvugirako abantu abo babalina kye batwagaza baba batemu. Ne courage gye nsinza okwetaaga muno mwami ye y'Abannayuganda nti ffenna tulina okutambula ne courage weight. Bwe tulaba omuntu yenna akola ensonga enkyamu mu kitundu kyaffe oba awamba abantu oba ali mu kuba amasasi naffe tumuvumbagire. Watali mwa second chance name nayo obulamu bwe bugende ng'obuwono bwa butwala oba bwa bututte. Abantu bano kye bakoze kyabadde kya muwendo kinene nnyo okubanga bassa abantu bano. Bano basaana nabo kutta. Bano baba tebatuwa mmere. Lwaki ffe tuba sparinga ne batambula ne bagenda ate nga ffe beno batutta. Singa tunatambulira ku pesi emu bweti ng'abaana be Lubaga Lungujja gye baakozeseza amazima twali muntu ajja kuddamu kuwa sasi n'omu Uganda tibwe babajja kujjanga nga batya bagambe niwe tubatu akatoka naffe ne batutta tebajja kudda bajja kubivaako eyo formula gye bakozesa okutta abantu bajja kuginegeregeti nga bagisuula eri wansi. So n'ekyo tulina okwebeereramu nga Pulezidenti Kyagulanyi bw'atugamba nti tusitukirengamu ng'eyatego ogw'ekyayi twetaasa embeera eno ffe tulina okwetaasa tewali mulala. Tuwale ajja kuva eri ajja atuyambe wabula ffe ekibuli kye tunaateeka ku ground kye kijja okutiisa abatemu abo baleme kuddamu kudda gye tuli. Nebaza omwami ono ne banne mbebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala kye mwakoze kya muwendo nnyo muli bazira ba mwaka guno 2024 mu mwetise mmwe mugenda okwogerwako n'okubeera mu bitabo ebbanga lyonna ne mubeereremu obulamu bwammwe kuba temumanya ani yatumye bantu bano kutta omutaka Lwomwa. Yandijja nammwe n'abatuga kubanga mwamulabisizza oba munfuna. Kati nno bino eby'okutta omutaka tubiraba naye biri mu sayansi kuba kati obukeredde nga amawulire ge ndaba mbu abataka batandise okusaba Museveni abawe obukuumi. What a coincidence, lwaki mangu nnyo bwe gati? Tebandibanga bakoze kino batta omutaka bafunewe bafunziza abataka nti tutteyo omu nabo tutandike tubabege tutandike tubabere nga bali mu mikono gyaffe. Kwajukira General Museveni yayita abataka ewe mu State House abamu bagenda balala baagaana kale kyeba kimuluma ayagala bw'ayita mwenna mujje muyolero bwesi tayagala abamu basigaleyo kati akola kyonna ekyetaagisa okulaba nga mwenna abalina mu ttaano basseeko omu kati mbu bali mu kusaba abawa obukuumi kyekibeera mu kubawa obukuumi abasirikale babawadde baba embega baba ina zi kamera ne zi audio recorders buli kyemwogera buli kyemukola buli kyemubeera bigenda direct wa General Museveni nga baketako bw'ati balina business ways to balina ku nsimbi bulijjo ekyo ekibeewagisa kati ng'anoonya bw'agenda okubakwata okubazza mu ngalo z'abanyigire muli abagambe nti temugeza ne muddamu okuliza Ssaabasajja by'ayogera temugeza ne muddamu ne mukola kino nga batambulira ku ntolize kubanga ate balina n'amajeege oba munfuna. So no lwandiba olukwe olupangire ddala okuva mu State House nti babateekemu akatengo abataka atandiki bavunnamire General Museveni anti abawadde abasirikale muli bwe baali bakikoze ne ku ba Bishop nga bagamba baalumba Bishop Luwalira eyakawummulo w'e Namirembe omusajja n'ayagala omubuga jambula nekyavaamu batwali n'okulaba ba Bishop babawa obukuumi ne babugaana
kati naba takabali nokutuga obali nokugana nsitwagala bukumi bwamwe tujja kutambulanga ne kibinja kya bazukuru pambanga mutambula ne kibinja mwina abataka musofune mutoka nga biri abakulembera ne vake mabiganga za bazukuru bamwe bakutte migo jiwa tambla na jo. Oli avayo yendano uruboda boda lwe nyemboko zimu itako. Amazima wajakuba respect wajakuba vako. Yatu wala jakuba londola. Neyo kusaba ukumi wajeno Museveni we mundu. Atuma amala bali wa musenga inabe mundu we bati. Batambla na ye. Andrew Felix Kawesi vamu tanga inabe mundu. So, temweta antala. Tugenda mbitu ya Museveni vyo kuba vega. Okumanya chiche muri abatuke ne wala jata ina kutuka aa tubeko wakoma tumayaga mingi zambi senge ya February 1 babaya wamba ayi saba sajja kabaka wafe.